in the blue coat, looking out, looking at that. Realize I can push this up and up and up. I'm watching you, but you put it on blue on the table. And you say, me follow your friend, you say, me follow you. Katonda afungulunje tuwagala kwebaza olwa Christmas season era tukwebaza mukama olwa organization yenu ekulembebwa ne Victory ne banne ogira biso omukisa ekiseera kituuke nga abatalina busobozi mu ggwanga lyonna organization eno ngesobola okubatuukako kituuke n'ekiseera nga tusobola n'okuyamba amawanga era nkusaba mukama bonna abagenda okuyamba mu lwaleero ate omwaka ogujja babeere nga balina obusobozi nga be bayamba abalala olagagalasa mukama ogobe obwavu ogobe ebizibu ogobe embeera embi oleetewo embeera ey'obulokozi bwennyini nga nabo banoonya abalala ab'okuyamba nga bajjukira mwe bayambirwa tuwayo omukolo guno kubeera ogw'ekitiibwa mukama gukwesa ekitiibwa tuwalina omu ku ffe agabana kitiibwa mu mukolo guno naye ggwe mukama oba ogabana ekitiibwa kyonna mu linnya lya Yesu Kristo nolwekyo bwe mba bakwogera namwe njagala mbagamba bwe nti nti ennaku yonna gye muyiseemu aba abasuulawo aba abeerabira abaafa bonna b'otakyalaba mu bulamu bwo tiwaliwo yagenda nakikyo nolwekyo weeteeketeeke mu nsi ey'omwoyo olina okuba n'essuubi ng'olina ky'osuubira kati ky'osuubira ekyo saagala kituuke okujja gy'oli nga teweetegese beerawo ne pulogulaamu yo ey'emitwalo obeerewo ne pulogulaamu yo eya miliyonizi obeere ne pulogulaamu yo eya miliyoni 5,000 katonda kyaleeta kyonna ojja kubaako ne wootandikira njagala nnyo omuntu alina pulaani era naye katonda agamba beera ne pulaani ekitabo kya kaabakuuku kiri mu bayibuli kaabakuuku essuula 2 olunyiri olw'okubiri n'olw'okusatu wagamba nti wandiika bulungi okwolesebwa kwo okwole bulungi buli akusomamu adduke embiro ne bwe kunaabanga okuluddewo kujja kutuuka buli ky'omaze okuteekateeka kiba n'olunaku lwekituukirizibwako kiba kibi olunaku lwandibadde ofunirako ekintu okusanga nga teweetegese nolwekyo okwetegeka kutwala akaseera naye kumala ne kutuukirira okwetegeka kusinga obuteetegeka okwetegeka kitegeeza nti olinawo naye ky'olina abalala tebakiraba naye ggwe okiraba nolwekyo osobola okumanya ekika ky'ennyumba gye weetaaga wadde tolina sente zisasula ba akitekita naye n'owandiika n'ekkalaamu yo mu kitabo kyono nga nti naye ennyumba yange kino ekisenge kyange kino ky'abawala kino ky'abalenzi lino ddiiro ekinaabiro kyange nkyagala munda ebintu ebyo by'olina mutwe bwo biteeka ku lupapula mu kiseera kitono ebyali ku lupapula ogenda okulaba nga biyimiridde ebirimu buliwo ndi muntu abeera n'okwolesebwa buli kaseera si lwa kuzaalibwa bulungi singa kino ekyalo kyali eri ewaffe Masaka era nange nandibadde nazaalibwa Kosovo ne nazaalibwa Kosovo weeri e Masaka we nazaalibwa tewaaliwo kintu tewali musango b'ozaalibwa watali kintu naye toteekeddwa kubeerawo nga tolina ky'oyongeddewo bagamba nti toteekeddwa kwemulugunya lwa kuzaalibwa baavu naye oteekwa kwemulugunya oba n'okwesalira omusango lwa kufiira mu baavu era mu bwavu ng'ate wazaalibwa mu bwavu era mu baavu buli ky'otasanzeewo gwe kikakatako okukiteekawo kiŋŋambira abantu basatu buli ky'otasanzeewo kyalinda gwe kikakatako okukiteekawo nolwekyo njala kwebaza Levikisoni ne banne olw'okukola 92 hands
mubuzi nze na inte tuandizi chitegeza achi nebantegeza nti gurubu ya wabasingo kujibaza alibwa chenda mwebili katunono echo mumiaka jineja kumi bili mwabili balese value nti mchenda mwebili wali uo mtuwe ye gata kusi katunawe sima nyidiru wazalibwa na yenga yabwa ya kula 9200 na uo usoboro kula 9700 na uo usoboro kula 2000 emiaka juo na uo jira kusi obato ze kwe gata kubakungu baga katunda geno kula bangaba tubakabye nyo na aleta yo mtu anasangula maziga aliwo yo gobale tokusangula maziga kubira mukame ngale zamanyi nurecho njalo beko choroza kunako za wazali mwako tata one baba yafa ngane mama wo yafa maisinganya buisinganya bonga bagena ngagujja ebyabo babi malaka te bibyo byetulinze. Okay, oyiso kuma mu klasi yokubona bona ogenda gena mu klasi yokwesima katonda kuyisiza mwebyo gobolisi mbe nyumba lemo kutugunya abasulamu katonda kirize nkuba ne kutonyera nakirize ne randro duwo butafayo kudabiriza njuye nga kuteka teko lwa abalisulamu mayumba go abali sula mayumba go bali gamanti nyumba ya bwetonya ojja kujukira ndi kiruma nyo kugamanti nyumba etonya nota jikola ko tutegereganye bulungi norecho mweteketeke 2020 is a year of opportunities. Today you are given something, tomorrow you are going to give something. Erolwa leronga bakuwa twala no mutima gumu tokiriza sitani kugama ntikalo nabe bakuwa na buina kukomia bakuwa lero nga bakuola ebanja nawo ogenda kusasula ebanja ngononya yabalala te sida nyo no mwezo oguja kisoboka no lwencha lwenyini kisoboka kisoboka okugabira olwa lero nodayo mukama nagule guru encha no banonya ngo bagama nange ndese yakakade tukulira abantu katonda akole ebintu teyeta agabudde bunji ne mudakike etaweze katonda akolera mu eki to manje kyetagisa kyetagisa kasimu kamukoka katonda naba akogwa ganti mukubire nga sina mukwano gu naga tuliwa tindi wano na kuwa capital go badoka bila bulijjo atenga te kuli ko kwa kulizo tolekera ngawo mu bulamu bwo kusubira bya magero ekitabo kya Yobu esura ya 14 olunyiriri olwo musanvu lugamba bweruti nti wali wesubi nti omutibe gutemebwa bulirokanate emitiba gitema abo badde bakwatidde noyita uno soka babuza nti kiki ekyabadde wano ngulaba watangadde nnyo nojjukira nti omutu gwabali baguggyeewo okujjako gamba nti omutu gwabali baguggyeewo kizibu nnyo okugenda wo n'oguteekako emikono ekikonge nogani mukama omuti guno baagujjewo tebambulidde nako gubadde gutuleetera ekisiikirize nkusabira guloke tewali agusabira tewali agubuulira njiri naye ennaku yaagwo bwegutuukako waggulu batemyeyo nga wansi gusindika emirandira bwe gulobayo okumaze eyo nga gukomawo nga guloka n'omuti ogutabulirwa njiri guloka n'omuti gwe tutamanyi ng'ogulina amatu guloka n'omuti ogutaliiko musumba guloka naye ate gwo gwe tugamba nti enkyo ojja kuba bulungi olowooza tobeere bulungi aliwo agamba nja kuba bulungi kubira mukama engalo ezawaggulu Yobu musanvu Yobu 14 musanvu n'8 waliwo essuubi ng'omutibe gutemebwa guliroka nate naye ate Bayibuli eyongerezaako nti nga n'ettabi lyagwe tto teririfa kizibu nnyo kapito wo okugwira mu mbeera n'addamu n'ofuna omulala n'agwira mu mbeera y'emu eyo buli kigo ky'ofuna wabaawo ky'oyiga buli kizibu ky'ofuna wabaawo ky'oyiga munneewo buli lwakulyamu olukwe n'akubitrayi nga nakukola buli byayagala wabaawo ky'oyiga tekitegeeza nti nva ku bantu
nechitegeza nti omanyi wabako makati nolecho ekizibwe kya kutuuka ko kyonna kigenda kuvaawo ewaffe Masaka bagamba nti ekitatta muyima tekimumala akonte kasita omulala akube kasaba bente ez'omulalo ne ziggwawo zonna bano abajja okubagiza omayinza okuleetayo ente emu n'omulala bwakusasire naaleetayo endala katonda n'akola ebyamagero n'ezaala bbiri zeezadde zizaala ne nnyina waazaazaala bagenda okuddamu okwetegereza ng'ekiralo olina kinene ate kati oyongeramu n'ebiti n'obikiika ofunayo n'akasaale kati kino ekiraalo ekipya tekibbika ng'ekyasooka bwe kyabbibwa olwekyo abalinake mwafunyeeyo mbadde mbabuulira ne mu lunch hour mukimanye nti buli lunaku si December kozesa bulungi kyoyina kitandike ogenda nga kikwongerako value nga nawe okyongerako value tuligenda okutuuka mu December ddako nga nawe okusobola okugaba ensawo za sukaali eziwere 10 kasita osigala ng'oli mulamu kye ekirabo Katonda kyagaba ekisingayo obunene abasajja n'abakazi gye bali baali nnyonyonyi baabatutte banoonya bulamu basasula billions of money naye obulamu tebuliiwo so nze nebaza Mukama olw'anointingi gy'atuwa nga tuli mu mbeera bweti abaana baffe bano boolaba eriyo abaana abali mu kutulaba ku TV tuli live ku TV tuli ku Salt TV tuli ku Salt TV live era namwe abali ku Salt TV tubategeeza nti omukisa gwe bayita omukisa kwe kwagala n'okwagaliza tekina kyekigasa okwegalira byonna n'ebibeerawo ebimu ne bivunda abakasasira obulire bayingira batwala ebintu bingi nga byandibadde byaliibwa abantu abalala teweetaaga kubanga abantu obamanyi okubagabira tebeetaaga kuba baluganda lwo tebeetaaga kuba bannyumba yo gwovuga bubuzi mu motoka yo ogende awantu wonna woonoolaba w'oyiikiriza ogabe ebintu by'olinawo okwagala n'okwagaliza gwe mukisa Katonda okuwa ebikumala abatanna bakuwa mukisa Katonda okuwa ng'osobola okuwa abalala abakuwadde omukisa era yesala yange mwenna abali wano Katonda abawa omukisa ate abafuule omukisa Katonda abawa omukisa ate abafuule omukisa togaananga kuba pulaani nene kubanga oli Kosovo kuba pulaani enene nsanyuse nnyo Levikisoni okumpita eno olwaleero ebintu Mukama byankozeseza binene nagaana okuwuliriza amatuga nagaana amatu gange ogayingizaamu ebintu ebitagasa kubanga abantu abasinga obungi batubulira bye tutali mu kifo ky'otubulira bye tuli batubulira bye tutasobola mu kifo ky'otubulira bye tutasobola so nze abantu beralimpuliriza abasinga obungi nga baŋŋamba ndi Munyarwanda ogwo sigumanyi ng'omusango mu kkooti abalala nga baŋŋamba tewasoma nze nange sinze nali nnyina okwetwala ku ssomero n'ensasulire abalala nga buli omu ng'alina by'ayogera I ignored them and I chose to trust God and to think big wetwogere ayimiridde maaso gammwe ebyo byonna byonna bye baŋŋamba tibiŋŋaana kubeera maneja wa rediyo mukaaga ne tivi ey'amaanyi maama wange ne taata wange mwakabala bajjuuzi nabateeka ne ku tivi z'abazadde tebankwasa nsonyi muzadde wo yenna bw'afaanana mulaga abantu singa siiye tewandibaddewo era akatono okoolina kagabane neemuzaddewo naye nabalaga ku tivi ensi yebalaba si be bagagga nti byenzirukanya nasikira bugagga bwabwe katonda tanoonya busobozi bwo katonda anoonya kumukkiririzaamu nolwekyo by'otasobola by'otali nakinakinaki tobitwala ng'ensonga njagala okwebaza 92 hands mwebale nnyo okutambulanga n'amawanga ne mujja n'emuffe ne mugenda mu bantu abalala n'okola konsati n'obonaabona ng'obonaabona ku lw'abalala katonda akibabalire ate temugenda kwavuwala ate temugenda kugwesa tuli mu nsi muno kugonza bulamu bw'abantu balala si kubukaluubiriza kiŋŋambira akuliraanye tuli mu nsi muno kugonza bulamu bw'abantu balala so si kubukaluubiriza We are in this world to make people's lives easy, but not to complicate. Njagala okubaddiza akazindaalo, bangambye nti ngenda kukolayo ku mukolo gw'okugaba, Mukama abampeera omukisa. Tweyanza nnyo musumba, Mukama akuwa omukisa,
webale nnyo kwagala abantu ba Kosovo ate abantu ba Kosovo bakwagala nnyo ate webale nnyo nange kunjagala nkwagala nnyo muzeeyi mukama akumpangalize muzeeyi ayimiridde nange mu ministry yange ey'omuziki nnyonnyo era tukubengaleza maanyi tumutu mwebaze olw'ekyo olw'okubanga tatugalira wabweru ate sinze nzeka n'abayimbi abalala ba gospel omuntu watuukira n'akuwa tv ye ekulanga ekulage live muzeeyi njagala kuwa obujulizi nze buli we mpitaeyo nensanga n'abamagye baŋŋamba waayi Levickson twakulaba ku Soul TV amiina ogendeyo bapakwakyo bawanozanga abanamagye ne bagamba Levickson imiiro tubuuzeeko sekyo nkyebaliza mukama olw'ekisa ekya Soul TV okubanga omusajja wa Katonda ayimiridde naffe mukama akumpangalize.